amba plani yali anjiiza plani eyo kunchusiriza company. Yes. Era na kuchusiriza company. Na nchusiriza company. Nogenda. Ningenda. Otusebweru. Ntusebweru. Awakatuboke bokemu kubanga abakatwegattako mikwano jafa balungi. Pros gutuli naye akaongeza ka lero nti yasaba Katonda. Ayagala genda bweru. Mukama namutekera wewe muziza. Muzanga mukama alenga ga mwana wangu yinzo kufuna obuzibu ngera nafaba mu Katonda bwagana boyoyo. Kamune boyoyo kalabikali mu akantu. Kalabika munete wandi mujize. Kati olw'okuba nti gwo mubiri gwo gwa musimye omutima gwo gwa musimye olabanga musumba oyo yabananga abitegedde kya musumba. Nangu mkazi wa naye isako. Ye yogeza. Kati era hila genzo kula yana yogeza kuboyi. Adenu waluwa nena mkama kwa yogeza na yenda chika zinu. Mkama mrunji yeba ziwe. Kati mkama nagaza wakanti mnange. Te wanita deyo nyongi suvi. Wanti chize mpola mpola. Wanti kwa ze voti. Gwengola vya darachi. Oina genda waboyo yoba wani omugenze ko muchuma ko kaza nti musia musumbo yo musaje niyo malaga mutwala mu byoma nga ina buli kimu okitegeera ne dobozi lya mukama notuko gamba oyo Katonda laika siya yogera yes kati prosa tuse chiyagalize mbazi chibyaga koza atya naye mami katini emabega Katonda bwe mulemera ke nyenye okugenda ebwerunga processes ziri mukutambula tezitambula biganye byekutte kuba wano omwami ansuubiza nti ayinayo plan endala era byamala ne biddamu ne bigaana ne biganira ddala kati mukukabirira ennyo Katonda mu mwaka ogwo omulamba nafunako message emu nali neebase ngenda okweraba nga nina ekyesuubo wentudde naye nga ndabika bubi nga nokoga ndi mutini nga ndi mutini kati olufu mami omanyi olufu nerujja olufu olwo mukujja nerujjiramu eddoboozi eddoboozi nerimpita neringamba nti mwana wange oli otya ne mugamba ndi bulungi mpozi gwe oli otya nangamba ng'otudde wano ne mugamba nze nnaku yangu atakwata dda nina ebizibu byange nangamba lwaki ogamba nti oyina ennaku ne mugamba nina ebizibu nambuuza bizibu ki ebyo ebimu ku byo by'oyina ne mugamba ekizibu kiri kimu kugenda bweru kwegamba najja n'okubuuza naye ng'owulira ekyo ky'oyagala yes kati gwe yamukama ng'ofunye chance mukama nakukyalira naga mwana wange oyagala nkukolera ki kati bwe yangamba nti oyagala kugenda bweru ne mugamba gye njagala okugenda nangamba kale tofaayo ge nagenda ebweru mwezi gwokuna n'agwogera n'omwezi n'agugamba yes kati kyenva kyava ngamba naye nange ninayo ku pate ne mugamba nti engeri gye nkwagala ennyo pate yo ngenda kujja naye ngenda kwambala bulungi nyera nze agenda okusinga okunyuma kubanga ndi mukwano gwo nangamba nti ojja kuba toliiwo ne mugamba era kituufu kugamba nga at least pate ye njireka ngenda kadde mbulungi to amala okungamba nti ngamba nti pate ye nja kuba ngenze sijja kusobola kubeerawo ne mugamba kali my god ya katoka komi yao yinzo kwati wewe era mami lwenki Katonda ono omulaba abyogera ne tutabitegeera naye era amala nakulumiriza kati ke kali ke nakugambye nti nejjusa singa nasigala yes message nyinza okuba nga sagitegeera naye era yajimbikulira nomala n'okitegeera yeah. Tugende maaso otuuse ntuuka mami osangayo munayuganda muno oganti banaye Katonda yebali banaye Katonda yabati mwene songa temwayimba mwa obuyimbawo mami twebaza mukama akoze ekyamagero kizibu nnyo okusanga abana Uganda ababiri mu nyumba emu kibeera kizibu
twebaza nnyo mukama ne tusanyuka ne tukuba enduulu ne tumusuubiza n'omukolera ebirungi mujaganyaza nga kimezeza okwenjala bane mukama akikoze ati ne tusisinkana nga tuli bannayuganda ate ffenna mu nnyumba emu bannange katumalenga okukwata emirimu gyaffe tusabe essala tusinze awaawaawo mami ogambye ki temwasanyuka nnyo nga jjukira osanze muganda munno munnayuganda munno ate mwenna muli balokole tugenda kukolanga emirimu gyaffe bulungi fena tuli mu mwoyo omu tumale tusabe tumale twebake tumale kiga temwesuubiza obuntu twasanyuka ne twebaza mukama ne tusanyuka ne twesuubiza katonda kakikoze kino kyamagero tugenda nakukola emyaka ena tutuukiriza ebirooto byaffe kigamba tugenda okuddeyo buli kimu kiwedde mukwano gwange oyo yali namufumbo yali mufumbo naye ngaomwami amulese uganda ngaobufumbo si bwampeta naye butaba bwampeta era mufumbo kati ne tutandika n'okugamba nti engeri gye butali bwampeta mu myaka ena tujja kuba tufunye ab'empeta swit naye ali luddawo kuba nandi mwise najjako mu kamera z'abakyali wese ate mami waali waali ali eno uganda mambi ojamukubira akajja tuleka obujulizi kubanga kinyuma nnyo nga ntudde wano nga bwe mubuuzayo ekibuuzo nga naye bwentuuka bwe nkubuuzayo mu butuufu enja tusobola omufuna waali endejje tusobola kati oluva mu kamera wano ogenda mukubirayo akasimu kubanga kinyuma nnyo nga ndaba omwe wa hifaivo oga bannange mukama kikozi ate yali afuuse n'omusumba wangi abulira enjiri ku online yatuwa ebyawandiikwa yatuwa bu audio ne nga katonda akikoze ngaakikoze nyabula katonda akikoze muwadde omulimu otyo mulokole yes buli kimu nga kitambula bulungi tugende mumaaso ne twebaza mukama ne tusanyuka twasanyuka mami yes kuba yenzijukira yasanyuka n'ekibereberye n'akiwa naye nze nesikamu neŋŋaa katonda njamuwa kimu kya kkumi oba naatya oba kiki okukkiriza ndowooza kwali kutini naye mami mu mbeera eyo mubi yagolokoka embeera yakyuka yakyuka etya mami embeera yakyuka baatukyawa nga ate mumaze n'okwebaza ne mukama bulungi nnyo nebanaye mukama nga tali ffe yabannange abantu nga mumaze n'okwebaza mumwade n'ekiweebwayo mami baatukyawa twakyayibwa nga mukoze ki ekiba kyaya nga tewali kyetukoze ne tutuuka n'okulowooza nti oba kirayika tusaba nnyo ne bawulira nga tusaba naye ate nga twali tetusaba nnyo nga tusaba mpolampola kwegaa twanoonya ekitu kyayisizza ne kitubula ne batukyawa yes mu kutukyawa mami simanyi na ngeri gyenyinza bbireetamu kuba gyosa binyonyodde bulungi ensonga kitukomezawo tunyonyole kawonvu n'akagga kuba ngenda osanga mukwano gwange oyo yali akozeeko emyezi gyali mukaaga naye nga kale emirimu abadde akola bulungi nga tebamuteeka nnyo ku puresya bw'akola bamugamba okoze n'abeera nga naye akikakasa nti naakoze naye bwenyi naye mami kirabika nze yaliko obuzibu nze gwe yaliyo namulyato ndowooza kuba bwetuuka omwana ono embeera ate n'emugolokokera ne batugattaawo babiri ne kisukka kyegamba ennyanja n'efuukuuka ennyanja n'efuukuuka naye oba bwali bugi mami nali nnina okuwulirira wali yes nali nnina okuwulirira wali ya kati ntuuka bitandika okukyuka omukazi yasooka nnompola embutumugeya tuba tumusekerera
Ne tumugamba tubera tunyumya byaffe naye tubera tetugeya gwe. Ne tumugamba ffe tebatukkiriza kugeya ku bakama baffe ate era nga we kyali. N'atandikira awo obusungu ne bumukwatanga n'atugamba musituke mugende mukole mami twakola. Twakola ennyumba yali nnene. Suma nawe tokote. Mami ennyumba yali nnene nnyo nga bw'okiwulira naye nga ne bwe mukiriininga ne mulaba nti mukiriininze kuba mami eri awantu abannayuganda tukola. Yes, tulina amaanyi gaffe tumanyi okukola. Naye ne bw'otekisiimuula kiri kye wasangayo eky'omuti n'okwatako ku bibyo bino eby'okukutama kuba ffe tumanyi kukutama. Ne tusiimuula ng'omukazi atugamba ebintu tebitukudde muyitewo mukulye. Mami twakola ne tutuuka okuwulira emigongo nga gituluma. Kati nze nali muwanvu munnange nga mumpi. Kati ng'omumpi akuta bino ebisenge bya wansi waawe watwe waakoma. Kati nze ne bangulira eddaala. Ate gwe muwanvu? Anti ndi muwanvu. Kati nze nga nnina kulinnya waggulu ne nkuuta waggulu. Ate mbadde manyi nti omumpi gwe bandigulidde eddaala gwe n'okuuta eno? Yali mumpi nga ne bwe bamugulira eddaala tajja tutuukayo. Kati nze omuwanvu ati nga nzaalinnya naye mami teeberezaamu ndi mukazi nzitowa ninnya eddaala ndi waggulu nkuuta n'ovaayo ne babagamba nti tebitukudde muddeyo mukuute. Ne tuddayo ne tukuuta kwegamba byatumenya baatutulugunya twakyayibwa twasosolebwa nga ne bwe tuba tutambula ne tutuula nga batulagira tetulina kwogera kuseka tetulina kunyumya. Yes. Kati nga gye batututte bwe tutuuka kuba bamanyi balina ebifo byabwe gye batera okugenda tebinyuma era bwe baba bagenzi batuulayo nga bo naye wabeera wagazi nnyo kati ne mujjukira temutuula nabo bo batuula erimwe ne mutuula eno kati ne mwegamba nti engeri gye tusiibye nga tukola katuwumulemuko wano eno temulina kwebaka. Tuvudde naye waka batuleese tubawerekedde kuba kuli kuba kubawerekera ffe tuba tetulina kye tukimyeyo. Kati bo ne batuula eri mu byabwe kuba baba bangi nammwe abakozi ne mubeera eno. Kati engeri gye tuba twasiibye nga tukola batutambuzizza tukoze ne tugamba katwewunzikeko wano naakulengera tolina kwebaka naye ate nga kiri kuffe ababiri ffekka. Yes. Nga ne gye mugenzi temwineyo mulimu. Tubawerekedde. Just mbawerekeddeko autu zaabwe. Bwe bagenze autu zaabwe. Tetulinaawo babebi, tetulina baana bato. Mugenda kukola mirimu gino oba gili? No. Naye temulina kwebaka. Kwegamba obukyayi bwali bw'amaanyi. Yes. Naye mweyo embeera ne tukabirira Mukama nga tewali kikyuka. Kati ne tutandika omubuuza, si gwe watuleeta ebweru. Kati ate nze. Nze nga nnina n'obukakafu obukakasa nti nno ye yandeeta kubanga meseji eri yaŋŋamba nti era nga bwe mba njogera mugamba gwe waŋŋamba nti nzije wano. Ojuliza Mukama? Gwe waŋŋamba nti nno nzije wano. Mukama yagamba. Anti mami meseji yaŋŋamba nti ŋŋenda mugwakuna. Era wagenda mugwakuna? Mwe nagendera. Okay. Mami embeera n'etabuka nnyo embeera yatabuka ate okusinga. Mami oba kiri mu Bayibuli nti Yona abantu babonaabona ku lulwe. Yes. Kati omwana oli bambi alayika yabonaabona nnyo ku lwanga ate ye yabonaabona nnyo. Yes. Baamukyawa nnyo. Ate nga basooka mwagala. Basooka mwagala. Kubanga ate kyo kye kisinga okuluma. Mami embeera n'ebeera bw'etyo teyabeera nnungi. Teyabeera nnungi ate tubuulireko. Mami twakola tuli wali nga baba tute autu bali mulavu zaabwe beeyagala bali eno
namwe mwandibadde mu kaboozi kamwe oba mukwe ndibane tugalamire kuwa engeri gye twasiibye nga tukola ne mwegambo waayi kati wunzikeko ko waneno omutwe kubanga olwedde mmanyi n'essaawa ze bagenda ovaawo kuba baateranga vaayo saawa ttaano ez'ekiro mugenze 12 kati awo emu 2 3 4 5 kamwe emu 2 3 katwebakemuko tuzuke ku nnyaku bakutaano tugenda temuyina kubyebakayo nga waagala mukole mutya mutuule mutunule bwe muti kwegamba byonna nga bibonerezo naye ate nga si fenna kuba ekisinza okunuma mugenze na auto ya temuli waka nti emirimu bisengete obusungu bwali bungi mami okumanya obusungu bwali bungi ku mukyalo oli omwana w'omukulu muwalawo era mami mu bantu abo mulimu abagenda okugenda mu ggulu muwalawo omukulu yalina omutima nga mulungi anaye ng'amanyi omugamba maama baleke n'amugamba sirika ya tobaako kyoyogera omukazi yali mukambwe nnyo naye ng'eri mutima owulira otya ng'ate bitandise okuntama nze mami nduddewo nnyo nduddewo nnyo n'okupiikinga ekigambo ky'okugamba nti okukkiriza ya naye ate ndowooza kyava ku nze yes kubanga ova eno ng'okkiriza nti ennyonyi ogirinnye n'okkiriza n'ogaba mukama akinkoledde akikoze n'owa n'obujulizi kati ate ne wayita ennaku 2 ate ne byekyanga kati ne weebuuza ate bibadde bitya kugamba nga biri bwe bityo naye ate wawulirako ku balala nga bawa ku bujulizi abunyumya okuva we yatandikira okutuusa w'akomenkeredde nga byonna birungi byereere era ne tukkiriza nti Katonda bw'atandika ekintu akimaliriza yes kati nze ngaweewa naye kati nategeera nti bwali butamanya bwange yes methodi ziri wano zisanyusa oli agambye naye mpulira nkiina kinnumiriza mami oba sente yaziraba zenneyama ku Gloria ne Musumba Dora ojja kunkubira ka screenshot okampeereza ku namba zaffe ezo ziri ku WhatsApp osindike nja kukebera zagira mmanya ki okujjaga kukkiriza Miriam nja kuba nkuddamu simu zange ezo zeezo zennyini kati ono n'agamba praise God mami n'agamba febatutambuza omukazi n'atugamba twebake ku kabalaza kyokka ng'empewo nyingi bitya naye abantu bano Ivrini apo n'agamba yawoloka mama Jose era nadamu n'agamba Sara Laira Ivrin nantumbwe Sara nagamba Ivrin wewaawo ge mazima era naddamu nagamba bwe batyo ze saawa zaabwe nga mwazunze kati kaakano kembadde njagala okugyayo kyokka we batuula tebasituka baba bali mu mirembe gyabwe gweyagala basitukire ku pesiyo nedda Irene baba nga bagenze kukyakala kyokka nga kiro bakyakala kirabeeyo naye ffe mami eri ffe bali tebaali kukyakala kubanga baali bo tebatera nnyo genda mu bintu bya kusanyuka nze we nali mbeera balina eyo eneewaffe kye twandiyise ekibira ekibira eneewaffe kati be eri ewaabwe balina bino ebintu bye bakolamu buto ebyo so bwe bikula bigira nnyo bikwata nnyo kati balina eyo gye babisimba ne bikola bokisi bwe bitye kati wakati
ne balongosaawo naye mami w'otunuulira awantu wali ngeri ya kyoto yes ngeri ya kyoto olaba waliwo bino ebifaananyi oba postinga ku Facebook ngubiraate bbiri ya bunnomo tunuula basimanya bagukoze bitya simanya biki yes ngeri ya kyoto era wali mu kibira nnyo kati ffe twayingirangayo nga tweyambazizza omusaayi gwa Yesu ombe baba tuteri kubakolako mikolo ate omusaayi gwa Yesu nga tegukiganya kati eyo yokka eyo yatutulugunyizanga eyo nga era n'olumu nga tugamba tunaavaayo naye twavangayo yes kubaba mami bakolanga nga tulyayo ebyokulya teeka tulina okulya wange yes teeka tulina okulya tetuvaayo nga tetulidde naye ng'ebyokulya biri era ng'olaba balina bye bawo oba babiyita byoto byabwe nga bawonzewonze ebintuntu kati twatuuka ffe omanyi mami naffe twali balokole naye nga tweteekamu akagundi kati twatuuka naffe ne twegamba yesu tetugenda kuddamu kulya byakulya bino ne tubigaananga naffe tetulya byakulya bye bawonze nga mulimu kuwanika ng'emyaka gy'empafu kati mami n'owulira banaye mami ate sitaani tayagala mumanyiira yes ate yamanyiira naye ye tayagala mumanyiira omukolako akantu katini nnyo n'akulagako naye twebaza katonda wakola kaki ke yakulagirako bwereere kati awo mukuzira ebyokulya awo mami ebyeri ku kyoto ebyeri ku kyoto mwatandika mutya okugamba tubizire nga we batuyita nti mujje mukime ebyokulya nga tubagamba nti tetwagala nga mwali mukuze mami omuntu abeerawo nga tayagala byakulya ate teeka ndi n'okulya nkutute awutu ku sente zange eri teyali awutu yali ki yali ini ate nga ebyokulya byampa ate nga mwe mulina okusooka obbiryako yes mwe mulina osooka obbiryako era awo mu byokulya ng'asobola okuweeweta naye bigaana labu nga weeri awo wambi lyako naawe lyako ne tubigaananga we twabigaananga kati ng'obusungu bumukwata awo temulina kwebakayo yes ate nga wemudda mulina okukisasulira mukisasulira mutya mulina okukola mulina okukola twaddanga ssaawa sitaano kati lwemuganya ebyokulya mwambuke waggulu mugende mukole wange kutaneza ekiro mugende mukole tukoletumugana twavuddeyo nga tukoze muddeyo mukole ate maami n'ekirala yali alimba banaye maami bali abantu balimba oba katonda abo abakkiriza okulimba bali abantu balimba akulimba nekyolaba asobola okugamba mbu tewakozeeyo tonabakolayo kutanakulaba ng'ogendayotonagendayo kukolayo era nga tuddayo ne tukola embeera mami yali si nnungi kaki kotayinza kwerabira bingi mami kale bitugambeke ebibi byoyinza oga nti bannange bye siyinza kwerabira mu nnyumba y'omuwala bwono ebibi era ngenda kukubuuza n'ebirungi naye katusookere ku sayidi bi oba kati nzitotola ebiriwa kuba byonna nga byali bibi ate nga mukama yadde kutute nga mami twagenda n'abaana naye nga n'abaana be twagenda nabo si be bali awo nti basaba nnyo naye abaana ne bagwa mu biyumba kale nga bo olaba atiristiko kati nze ne mbuuza mukama ate lwaki nze akusaba lwaki ebyange biriwo ebiti lwaki nze asaba ate kwegamba ffe abasaba n'obuuza mukama ffe abasaba ate ffe tulina okunyigirizibwa ennyo bwe tuti yes naye ng'olumu ne katonda kyange nno kidoogi nze naye nabona kidoogi nga kijja kudda nkugambye njagala ompeeyo kotayinza kwerabira ke baakukola noŋŋamba bingi konze bituufu akantu ke siyinza kwerabira mami nali nankatuuka
nende tolu yonjo olwe wafe chigamba bambi oyakla bakusime yonjo kati fejukira fenebola bamazi awolete kisimula nokola ki abali nedda boba wamazi okulongosa kimala dinda kugambe wanji mama yes kati gasera nti obo walinyamu balinyamu malinye boba linyamu malinye dinda ko katono nawe amazigayisao bwobanga wamaze okulongosaawo negayika yes. Bwaba takuyise kugamba nti jangu galongose galeke hati yeah. Wabe mtu hitira wa yonjo habari kwa nulaini banjulire kati nzinatoa lulu yonjo omuntu aye abadde achimye chai chai nage nanga ayika yika ndese chisimula simulewo watukule kati mba nsimula nkomawo bwenti yalinga ate jagweredde nga chai amuyiye nnyo chemva mugamba nti madamu linya koko kunene okukisimula teyakiri nyako yagenda yongera jogo yes kati atena akomawo nebirala ne agenda ngayiwa kati chemva mugamba nti neyo jebiri nangamba gwengoberera jebiri binji jangolongose kati nene jusa lwaki nkikoze singa nakireka naye ate olumungu owuliramu ku mutima n'ogamba nze sisobola kuyita ku kintu bwe kityo nino kikola naye nga gw'okikolera ye teyeetaaga kumanya gwengoberera nti oyagala nnyo okulongoosa yegoberera nga bwensulasula ebirala nga bw'olongoosa bwekiba kikulumisa nnyo omutwe kati n'ekirala kye nzijukira ono munnange bali bamugambe apangulula amasowaani agooze kati n'agapangulula n'agateekaawo nakyala najja n'agalinnyamu kati mu kugalinnyamu ne gakola papapapa kati abaana kye bava babuuza kiki ekyo ne ono munnange n'amugamba nti gwakikoze n'amugamba nze nzondabyeko nga ninnya mu masowaani tebazza misango tebakola misango bajja amasowaani bagenda kugooza yamugamba kennyini olw'okuba alaba tewali mirimu n'amugamba gyayo amasowaani ogalongoose mukazi wattu n'aggyayo amasowaani bw'agateekawo bw'alongoosa eri munda zeeyo bwe yajja olw'okuba gali mu kkubo yalinnyamu malinnye kati gawoggana yes, naye seese gwamuzinga ekyaga mutesa mukubo ono wagenda okuyita kiki anti mami kiribwe ekiti oŋŋambye nongoose wano sikusuubira kudda nga sinnammalirizaawo wabula ate gwe bw'ojja n'oyitawo buyisi naye naabo nabo batulekemu oŋŋambye nongoose kati nenkyusa ebibadde wano nongoose gwogisa yes nsooka embizeeyo kati ye olwabisanga nga bitadde mu kkubo yali nnyamu birinnye nga tabiraba muzibe wa amaaso ngaabiraba kati abaana kye bava bagamba ekifi kiki ekyo naga ne tumugamba gwe no twagamba ye nti madamu olinnye mu bintu n'agamba nze naalinnyeko mu bintu kyokka nga yabirinnyemu mwawulira mutya mu mutima twalaba omuntu awaayiriza omuntu omukulu era ne twegamba nti oba okitegeera naye ne tutegula ebintu ne tubizza era n'atambula n'akola ki n'agenda ya buntu bungi yalina obujogolijogolibwe yalina obujogolijogolibwe ye muntu akwata ekintu n'akijjawo n'agamba nti tannaba kijjawokko kati gwe katonda akusaasira busaasizi n'akudirectinga n'agamba kiikiri wali eri kireete kuba tebamanyi tereka yes naye ng'ebiseera ebisinga byonna aba ayagala kukuteekako musango era essimu yabula naye mami twanoonya essimu
yaine simu bbiri naye kyenzikiriza mami esimu zezo bbiri kwata weka nzo noonyesa esimu mba nagikutte konza atakwata naawe simu yo ne nkubuuza mami wataddewo esimu nti nze simanyi simu yange gye nagitadde noonye twanoonye simu mami kyegamwali mulugalwa Nebukadduneza yote ekirooto na gamba nalose sigenda babula kiroto muchi ngambe ngere genda kiroto te mumpena makuru gachi mami kati esimu eye kwekebwa munange yali amalako contract ye bambi esimu ebula batugamba tunoonye simu naye nga akakodyo konna target yali ku mwana ono bamugambe nti abbye simu eyo naye twayingira mu kusaba n'okusiiba Katonda yatusaasira mami Katonda yatugambanga ebintu Katonda yatuuka n'atatuleka mu mbeera eyo n'atandika otulwanirira gabagambye abantu abo babazala tebatuuse babeera n'otugezi tutono nnyo kubanga ono munnaye mugambye waggulu naye omuntu omulamu olinnya otya mu ssowaani kajolo n'alyoka amuddamu nti abantu abo babazala tebatuuse kubanga olinnyira mu ssowaani z'ogenda okuliiramu amazima mami oyo omukazi yakolanga obujogoli bungi naye omuntu alinnya atya mu ssowaani koono nti abantu abo babazaala tebatuuse balina amagezi matono nnyo ate era kituufu amagezi amatono balina mangi kituufu n'owange akadde kali nyamu kituufu n'owange akedde ndoza agedde akedde na nouno mami akedde amasowaani n'agalinnyamu mami lumu twali tufuluma nga bampapya bo bayambadde dda okutuuka wabweru naŋŋamba nsooke nyambuke muleetere nika eyi etafuddeyo nga tayamba muleetere nika yeerabidde ojjambala kyokka kati ofuluma otya katukkirizikanye n'ole yagee nti babazala kati no mami n'akalala ulindako maleyo mesaji yerabidde okujambala kyokka nga obwedda mpapya naye bana kituufu olabeka babazala tebatuuse bulungi osobola okufuluma ennyumba kale ekisenge omukazi nga toyambadde yesu omunazaaleesi oba omusanze ng'alina by'abadde alamiriza nga tannamaliriza ate nga yabadde yabasanga wabweru nga bamupakusa nti yangwa tugende kutuuka ebweru nti ate neerabi nanyondo mumaso naga bannanga irimemba bannoonyesa earphones ate for me by then nali siina earphone naye that day nabakuba olubaa
tewaddanga mu kuzimbusa ekitegeeza mbasana babogolera muko ne baterera mu layini okuva kuzatidde tewaddanga mu kumubuuza Judith n'agamba wabula comment section temunsesa kanjira ndeka comment tugende maaso kubanga kati mami n'akalala akasinga akoko katunyizaamuko lumu atugamba nti eri gye tutera okugenda eri gye nkugambye nti mbuba waliyo abagenyi n'atugamba mwambaleko bulungi nnyo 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 kubanga gye tugenda waliyo abagenyi naye ng'atugamba twambaleko bulungi tuyina uniform tetuyina ngoye endala kati ate mwambaleko bulungi nga kyategeeza kiki mwambaleko bulungi akyogedde mwambaleko bulungi mujje mu uniform nedda mulina kwambala uniform naye mwambaleko bulungi ate munyume kati nga naffe ebyo yes kati naffe nga tudda mu lumu nga twewunaganya twambale bulungi ki ate era yatugamba mwambale uniform kuba twamubuuza twambale bulungi twambale engoye zaffe ez'e Uganda nti nedda mwambale uniform kati munaye nga tudda nga tugamba oyo bw'atyo nga tuteekako uniform zaffe ezaali okumpi nga twambala nga tuteekako abaya nga tufuluma twamusanga tulindidde ku mulyango kati mba njagala okuyitawo nze yalina emmaaso mba njagala okuyitawo n'aŋŋamba lindako ne munnajje n'embeera eno nempitawo ayanguwako najja n'atandika okutwambula ninaawe yatwambula engoye sirimba katonda ali waggulu andaba neera yasooka omubuuza nti ate kiki nti jjamu kyuka emabega ndabe tereera era bwe yalaba nga uniform n'atugamba kirungi muteekeko ebintu byammwe tugende mami twagenda tunyiize kati oba uniform yali ayagala ya kalaki Sharon agambye kisaakye agambye nziba n'abantu navaako abantu navaako bakola bye baagala olaba atwala essowaani mu ttooyi kalyate mutoyi abatwalawezaki mami sowaani zaabwe zibeera mutoyi n'ebikopo naye bannange erindako era bw'aba atabula ddaayo no kati owange yali akuzeemu naye tayagala nvi tazaagala balina n'ebintu byabwe inakyono gwe bateeka mu nviiri ajja n'ajjawo ekikopo kyewakedde n'oyoza obulungi n'oteekaawo n'atabula n'akiteeka mu ttooyi ne yeesiigira eyo n'akireka mu kituli ky'ettooyi oba mu sinki oba ewantu wonna tindako katono kakati tindako nga ekikopo nga kinyweramu nga kyamu ate ebintu ebirina ebintu tebabisuula ebintu byabwe tebabisuula era ebintu byabwe byonna bibeeramu nedda tugende empola ekikopo kyonyweramu kyayi okyozeza okitadde waliko webibeera ye najja nakijjayo nakitabulamu ddaayi n'agenda ku toyireti neyeesiiga bw'amala okwesiiga wonna omukono gwe wegukoonye oba gukoonye mu kituli kya ttooyi awo kasita amanya nti tekijja kugenda kuba kati waliyo essowaani baziteekayo n'amanya nti tejja kugenda n'ogenda n'ogijjayo ate n'akulagirira na bulungi bw'oba oluddewo okugiraba nagaa oyitirayo ko gyeziri wangi maama n'ogenda n'ogijjayo n'ogyoza era eyo ye nkuteekeramu ddala emmere gye watutteyo bwe ntuuka okukusavinga ate abayagalani abagirira
nampoza Joanita omuwala bumulabe dduka nze omukazi yanoonyesa kama machine ke yanoonyesa kama machine ke mweyanyweranga sigareti. Imagine yeka ye yakakozesanga but full day saakola mulimo gwonna nga noonya kamashini. Onabu naye ni yatonda omuwala kati mami nakalala eyo gye tutera okgende waliyo toyi yaabwe kati tutuuka ne tugirongoosa ne bagigendamuko kuba bo baba bafuka buli kaseera engeri gye banywa ebyokya kati toyi oba naye twagirongoosera nga buli lunaku bwe tulongoosa naye lunaku lumu yatusanga mu kyongo nga tufumba twavuddeyo kiro deni ku makya najja nga yenna ayambadde akateteeyi akakutte bwati n'agamba toyi mwagirongoosezza bubi ebintu byankutteko munnange katulabe. Kyenva mugamba wamanedda bireke ne mubuuza biki byokola namugamba amaka tulabe namugamba waliyo green kiki. Mulobosana busikira wenyini katinga yagala mukemere yo tulabe era tuba tuyine gezi twanguye katerere. Kati mwokola kati bwenchigana ngamba munange omukazi naye biki byomugamba ko munange wandikirese ne tulaba. Olonga chayagala mumusimule yo tukolze so bwangu yetabitegera bit. Wanga toyi fe tujirongosa nate mami toyi twai tujirongosa eranga bulijjo tujirongosa kuolo yayambala kali kalaundanga kampi bulungi yatulumba mchiungu tufumba kya misana natugamba mwalongoseza bubitoyi ebintu byankutte ko munange kandabe ne mugamba amalekani bireke ne mbuzo wayi chichi choyagala okolo mukazi ko yereka lekanda genda be ne kigamba waliyo green. Boba wafuse wa green. Naye mami bali abantu nedda. Naye mu kifo kyokkaaba mutuleke tuseke sitani yatulugunya obeddamu okoze bulungi timoye bali kubanga buno busana stress killer kubanga owange waliyo green. Waliyo green. Kati nga mucho sinategeera yera ayagala nti I know making a sure nti waterera nga mwenyini omutereza era singa twali tukkiriza ngamba twandirabyeyo kuba yali lwedde nnyo nga atidde ebintu byamukutte bya green. Wali wafuse wa green mbu kalaza ayina engeri gye yazoogerangamu akutuma olugoye lwa bulaaka naye nga akugambye olugoye lwange lwa lwedi nange noonoonya olugoye lwa redi n'omugambo oba olulinaawo ku simulundage nagamba lwa redi
nonyo olugero alwedi obate bamanyi colors mami bali abakimanyi obato ina byakola ngotudde okigamba nayagala akumalire ku bisera ya kubanze rumuna mukwatirizaako nali nzinga odrop nga nze gwe yateeka konti nzinga odrop ye yengoyi topo zaula skati ozaula empale ozaula kati nali nanga gizinga enaku nga bbiri kati namusanga nga yonna agikutta agiyiwa odrop yes kigamba akuwe byokkola akuwe byokkola kati odrop eyo olumu amanyo giyiwa nga tomulaba nojja n'omubuuza ii engoye nga nanga n'agamba nange simanyi naye rumu musanga agiyiwa onagambye ng'okyali aho n'entamu bazitu kati ati ntamuze bazino nayo ekimuka buyonjo ekimwanguyira kasita kibanga kinene kinamukolera omwoyo omutukuvu tuyambe muli katemba oli ali ewange abantu abakulu okunyiza mu bintu katonda wa ono agambye ye abadde amanyi ime tukefo agaye bulijjo mmanyi oyo katemba ali ewange abantu abakulu okunyiza mu bintu can you imagine yes ekiginirwa mu buki bagi teri akimanyi ate ne katonda talina kyabogerako abantu abo kugana naye yabavaako beti nayigaga n'agamba ate tebanaba one full month without bathing okunaaba kwabwe mami kati nze kyasinga okumpalanya mami kiri ekintu nze nakiraba sikiraba nkogwe mulundi ogwali gusoose eno sink eno gye tusenyezaamu amannya ey'omutooyi kati nankyala nakati olabe kano ka message aga Sharon nange bagenda n'ebikopo byakyayi mutooyi ate naavaayo nga tafulasha kati kyayi naye bamunywerayo bali beekola buli kintu kyonna kyomanyi n'omwana omuto waawano tasobola kikola omwana omuto waawano tasobola kikola naye omuntu omukulu kyakola kati ebimu otuuka nebikusesa naye mami ne abantu katonda aseka yabavaako aseka busesi kubanga mami nze mukama wange munene ndowooza ayinza okubanga ayagala kukugobereramu kati ne mumpi bw'ati naye mami sinki ebeera waggulu bw'eti n'aleeta okugulu n'awanikamu bw'ati mbwanaaba banaabira mu sinki ebinaabiro tebayina binene buli kisenge kirimu ekinaabiro buli mu nyumba wamu wajjudde ekinaabiro naye akwata okugulu okusooka n'akulega musinki bw'ati naana mami olwasooka naseka banange naye banange mukama naye nga mami obubenje akabenje akabeera wali singa aba asisimusemu kati ni bw'ati n'ava ku sinki eyo n'agwa tazza bulamu neweebuuza lwaki yeetulugunya bw'atyo mumpi n'akwata okugulu okusooka n'akuteeka mu sinki n'akussa n'awanika n'okulala nako n'anaabira mu sinki
ngaluuza kimuyi simanyi naye ebiseera ebisinga kuwa mirimu ndowooza nga kyekimunyumira ono nambi Susan essanyu nze bosi wange aŋŋamba mbu obwongo bwe tebukola naye walayi kituufu obanga ku muntu akubuuza esaati gyayambat kansime sala agamye nze wanudde yaŋŋamba bokisa katonda wa Isirayiri bokisa yabbaawe yabba wange eya braka eriwo kati bana mpale ffe tuzooza neeyiye era amanyina okubuuza olinayo kokuzitukula eyo kati gwomu omutegekera weziri n'omudirectinga wo omukaka senti bwobanga oyagala zisange wano naye nga yetako owakubuuza baziyita andaweya yange eriwa oba omuwadde eri mu kituli kasitoba nga omuwadde andaweya kati oli munange yayinamuko ekisa ndowooza kati ng'ayagala nnyo bambi amugololere nako azimuzingire naye ngaera enkyogisanga eri byayo n'olondera eyo no ng'avudde bweru ayagala kuwandula malusu ekikolondolwa nakiwandula nze lumu omwana yatwala essowaani mu ttooyi kyokka n'ajja paka mu ffumbiro mbu mwongere emmere ne neebuuza kiki ekimubagudde atwala essowaani mu ttooyi ei banna bituufu ddala bambi bakola ebintu ggwe ky'otasuubira nti agenda kikola ye kyakola agambye kituufu gwe buli lwoyingira mu nyumba y'omuwalabu gw'oba omanyi buli kimu wekiri ne woba watuuse eggulo ku makya akubuuza empala akubuuza empala ye gyeyagitadde akubuuza empala ye gyeri olemwa kati mami ebiseera ebisinga komedi atera obeera mu nyumba nnene nga bw'ogiraba bw'otyo bambuse waggulu bagenze kwebaka mwe musigadde wansi n'ogamba o neebaza mukama kati bagenze bambuseeko ng'obudde bukyalina yengenda kuwumulamuko n'abeera eyo waggulu n'akuyita n'oyambuka mu kwambuka ogenda omusanga nga bonna beesibiddeyo mu bisenge byabwe abaana beesibidde mu bisenge byabwe maama yeesibidde mu bisenge byabwe kati ne basinziira eyo amaloboozi ne bagamba noonya omunya gweguli awo babuyita duudu ffe kyetwakola naffe nga tubayiga munaye ate oba onaabeerawo noonya omunya gw'otalaba omunya gutambula mu siringiwa kati nga kyokola omugamba nguyodde ngulabye kati n'akugamba kandabe no okooye
buli kimu okimaze wansi oba teguddo omanyi bagenze n'agamba noonya omunya n'akubuuza n'okubuuza waguddewo ko ku madinisa leero waguddewo ko ku madinisa leero n'omugamba nedda naga agubaddewo awo n'abuuza n'omwana we togulabye weeguli naye nga woonoonyeza kapaati bwe katijjukira kiri kisenge ne kiri kisenge ne besibiddeyo olina kunoonyezaawo kati nga nange kyenkola bwe mmanya nti bampita nyambuka ne ticu zange dakiika bbiri nti ngulabi katulabe n'obagamba guugu n'omuneeno kale kati awo ba obayiyiza naye nabe nkya bajja kuyiiya bannange mami eno okebera n'akabina mami eno okebera n'akabina kibaluma nze bagaana okwambala ebiteeteeyi lwakubeera na kabina akanene ate mami bali abantu beeyinako n'obujja bo nga bo kati owange lumu muwala we omukulu agenda ayambala anyuma yali ayinako gy'alaga bambi kituufu yali anyumye kati nze ne munnange tugamba muwala we bambi onyumye kyava ajja sipiidi n'atubuuza nze sinyumye munnange yali mwangu nnyo nze nali nesikasikamuko n'amugamba gwe tonyumye era olwedde obwedde oli waneeno wakati yagenda mu kiyigo n'anaaba enviiri n'agenda mu dulaaya n'ayambala olugoye olupya najja n'atugamba nange nnyumye ne tumugamba onyumye mukwano n'agamba kaale naye ng'obuzibu kugamba muwala we nti onyumye omwana gwazaala gwazaala yagenda n'ayambulamu engoye n'anaaba mu kiyigo ne yeekolako najja n'atubuuza nnyumye kati nkitegedde balwadde kituufu balina obulwadde beetaage kusabira tebali nnoma basaana butabika we Uganda dindako mami abantu bali olaba ne Katonda yabavaako kati kankubuuze guwa ne Uganda omuntu alina Katonda okola ekintu ennaku ezi Katonda n'akulungamya nti ekintu kyokola siki naye omuntu n'akola ekintu kale emyaka ebiri gye mbaddeyo ng'ali ku kintu eki Katonda oyo ekituufu aba teyamuvaako nga tamulaba bulabi kati mami n'ebiseera ebimu olumu oddaawo kati ffe twaddanga awo ne munnange ne tugamba oba kati nga ffe tenkiri waffe wooka n'ogamba oba tuyingireko ko mu kusiiba tubasabire munnange n'agamba ogenda ssabaani agenda okuddamu kuba neyandibazeemu yabakoowa mami bali abantu beekola ebintu ne mugenda mu supamaketi kugula ebintu n'akugamba nti Saudi no friend kati ebyembi ate mukama najja n'akulaga muna Uganda munno kati problem seka bakuwaana seka oba omubuuze mwesinkanye eyo mugeze mukama ebintu yes era ne bw'aba akubaddeko distance ye jukira bwaba akubadde mu maaso ng'oba omuna Uganda averi yasooka omulaba adda n'akukimako nti kiki tolina kunyumya n'oli ayinza okutwala oba era n'abuguutana nnyo jukira supamaketi obukubwa obuba butini wabula nga munyina okuyitawo osanzeemu muna Uganda muno kati we mugamba nti munnange mu lulimi lwaffe olweno mami yetugenze walako muna Uganda ku bwana obuto waffe yatugamba n'ababe baana naye ng'ababe baatugamba nti baana omuto asemba alina emyaka 12 kati osanze akaana akato mu supamaketi n'okagamba bebi yankola bwati yoyo
bamuyita musulusuuti naye si mwangu kati nga okusuna nti tomweyogereza kati maminza emyaka ebiri gye mmazeemu taata weewaka simanyi na bw'ayogera yes nga waali buli lunaku abeerawo toyina kusisinkana taata weewaka wange nzi gye mbadde naye ndowooza si wonna era nga twankatuuka yali nga amwekiika kati nga bw'alaba nga ogudde olujjukire enzigi zaabwe zikaaba kati bw'oggula oluggi ng'omwami we abadde awo wennyini w'alina okwe ye ayanguwa najja n'ayimirira wakati ate n'akugamba yitawo yanguwa naye nga muli mu nnyumba emu kati naffe twali nga muli alingaga nti omwami we anaakulaba n'akwegomba ndowooza oba abafirisuuti binsobedde bannange liri komera obeerako ne muli e Uganda oba n'obwogerero osobola okwogera ekintu ne kiwuliikika osobola otuma omuntu n'omugamba kino kyenjagala kikolebwe ne kikolebwa naye erina edda bw'omugamba ekituufu osobezza iya tomubuulira kituufu yakimanyi oba emmere awulidde girira mu tooyi gamba mitebiggwayo ebintu byabali abantu bali bannakatemba ate tebamuzannya ewaabwe singa bagagga naye ewaabwe taliiyo sisuubira nti gyali naye ne bajja wano ne bazannya katemba bali bagagga gyali ewaabwe naye bali balina komedi tugendewo maaso yoyo musulusuuti mami buweddeyo bwe baali bakozeeko bungi tebuggwayo mami tebuggwayo kuba ye muntu gosanga akugeya neyeebuzaabuza n'ogamba kale onangeyira ki ate ofanga tobadde temubadde mu nnyumba babiri kuba ate kisukka asobola okudda eri n'ayogera n'oli n'akugeya ew'oli bw'obasanga ate n'akulaga nti ate oli ye mubi kwegamba enju ne mubeeramu naye nga bunkenke na bulamu kubeera nti busobola okugenda kuba mami n'abaana bamanyi okwewa obutwa yes bamanyi okwewa obutwa abaana abamu kuba nali nkiwuliddeko ya kuba kati alinga abaalabanga gwamu amugjako laavu ya boosi naye ate ng'oli ye aba akola kusatu yes obuntu bwe tebuggwayo mami bungi bungi kale kati ate kalungi ki kuyinza ga nti mu butuufu mu nnyumba eno bankolayo akantu akalungi ku myaka ebiri gye mmazeeyo oba kale ebintu ebirungi kiyinza obutaba kimu ekirungi nze kyenfunyeeyo ndowooza kulya nti abadde nga nzikiriza n'endya naye era nga bw'osukka ennyo amanyi okukugamba nti munaye sukaali oyo gw'oli mu kunywa kati nze nali njagala nnyo sooda era amanyi obbigula nebibeeramu firiji nejjula nejjula kati bw'osukka ennyo okunywa soda n'asanga ekikebe nga kinaatera okutuuka kati ng'akuyita ng'akugamba olaba ene saudi abakazi baayo tebanywa nnyo soda kubanga soda pulobulemu amagulu gano gajja kufuga gwe bikwatirako waleka nywe soda n'omugamba nze siina buzibu n'agamba nedda pulobulemu tokiddamu
No manya nti kati echa chinganyi. Bo babo balese wachi. Kati bwachi kugana jukira fetu ina mu kuntondo. Ne wegamba sigina kudda mu kola chi. Kati encha tenage na naleta singa kwa baddewo. Na muteka omukumuteka uno omugano munywa. Najja nakubuza nsonga kye kulemesa okunywa soda. Ngomuga madamu wangambye problem teyachigambyeko nwe byokulya ye oli okola oli nokulya nwe byokulya kati bwaba wakisano deri no gambo wairamba denka misinga ya dembadde nakola chi nakazira nokatandika mukatandika na gamba sidamu kuleta Pepsi na Mama, otu ukecho okulia nechikutama. Nga chirike nsonga ne nsonga. Otu usalua sabamu kama nomga atachiza. Era watachiza no ulire mirembi. Era richi zivu nyo kumisinge cho okulia. Echiba ucho oguira na nacho. Tine oko. Na oku gamba echi. Twale nyenye nyongo kitwala speed ye kitadda mu kireta ndoza dale temu ke chikawa kawa muko chikuleme nanze mvude yonga yakomoleta soda mama na kulagira nywa ko ne kugga kuwa nyonywa ko kugga kuwa Vyakunywa byawe babera babinywa daily. Nenga bikawa. Tabirina testi yonna. Bye bibonuna namanyi. N'omugambo wayi kanve kusoda. Kati ate sala jo. Kokumanya mukama Katonda yabavaako. Atodda kumavivi. Mukama soda stoppingiwe. Soda stoppingiwe. Kwa Katonda naye nasobera. Osaba sala mukama. Wechibanga sodo kuva maka mno chechirete emirembe stalking we nange onange mechitufu mami breaths in toilet atakera chikubuza achinywere mu chai it is true mama joza agambye mami eno okubera na kabina kibaluma nze bangana okwambala ebitete lwakubeera na kabina kanene kati kitegeeza abawubira mulaye tebakolayo n'abalungi ennyo kwegamba naye ate kirungi baatuzaamuko essuubi nti naffe abaddugavu tulinako we tuli kubanga amanyi okutunuulira n'akutya nze yangaano postinga ebifaananyi ku status ku DP mbu nteekeyo Bayibuli yange yes, ne webuza era nze manje agaloteeka ekintu mukweka status yange ya akera na akikwata mbwati na kati no wali eri gundi weziberedewo zino zijibi nga abaya kijje nayo nakugamba bino ebintu problem oli Christian no buza buzibu ki nomugamba okenyabo naga akansubire nti kigenda kuddamu n'omugamba kaali kati atandika okutambulizaako amaaso kuba amanyi bwe tufulumamu ojja kwekubyayo akafaananyi akalungi kati yakugamba awotogeze okwekubizaayo ekifaananyi oyinza okulungi wenyo naye nga ate nenamba eyabbaawe togiina abaana b'abalenzi tolina namba ye kati ng'ate ebbuba liri ku ye ngalingaga nti abaana banalaba ebifaananyi nebyokwegomba anti toyina namba ya bawe toyina namba ya banaye balenzi oyina namba eyokka naye yakedde n'akwata mu kifaananyi kati ne weebuuza omusinze onyumye n'omusinga
era ngo ina kola kya yagala kuba woganira nti munaye akasimu ne ka wifi tojja kuddamu bifuna. Yoyo n'olekera postinga obufaananyi ekyo bula amami abaana ebadda wano akyekola bwe kaba kaviiri n'akakola kubanga wali toyina kalaga oba mukomeda bali abantu obanyumyanga lutabaalo yes tayina kalungi kubanga mami nandigambye akalungi kali ku byakulya bino naye waliwo obukyapati bwe yali agula chapati obo obulya ziringa chapati za feze Uganda kati nalimbu zudde nengamba kandi engako kumachana ange kuchai yanda be mirundi eji ogwo kusatu yabujjawo na ekitundu kye nalinzi jako bonna na abustra na gana abukweka waggulu eyo no mubis wali eyo anti bayine ebiyungu kati fetwayi tuine ekiyungu kya wansi ne kya waggulu na ekiyungu kya waggulu bebatero kikozesa kati je yabituwala kati ngendo kera nonyeko kuvucha patisibulaba nengambo wayo sanga yabisudde nga biri expert ngo kumubuza konti madam aja kugamba tamanyi tamanyi ye buli kimu tamanyi kati mba nongosa nengwa kuvucha pati ngo vucha pati yabukwekeyo nga ne kitundu kye wali oliddeko kije kiryeyo era ne nesubiza nenga asirida mu kuvucha pati bunene kwegamba ne kyo yagala okulya toyina kirya yani yatu we yali agala buyogati simanya Maria yali Maria Maria yatugamba yali agala nyo buki buyogati naye nga kamuzwa nti wakakuteko chuwedi teri kudamu kalabu lumuni na mkwano gwanga ateyewo ewuwewe yali abiranga tebamukiriza kulya ku byakulya takwatako nga alyaki ndoza nga balina muwa oba oba kusaba bwe bityo taina kwata bukwasi naalya kati balina mu abaana bamanyi okubba naakweka nagenda naalira mulumu ye kati rumu yali abbye apo naagikweka muno kati asala agenda la bwe bamuyita bamutume naye nga tebamulabye bya apo biki apo teyavayo negwa kati mukujja mukujja bw'ati akyuka pakukoba kubanga jukira atya muli yes alowooza oba bamulabye kuso bali bamuyita mutuma apo nekkirira bana esaala yali wali baakuma obubaani na buli kintu kyonna ne bakijjayo ne bamusabira ne bamugamba tuddangamu okubba ebyokulya ate nga tebabimuwa ate nga babimuma naye mukama atukuumirayo yes kuba bwoba totudde wano oba otimami nga we tutudde ne sikunyumiza tosobola kukkiriza era bw'onsanga mukuba ogamba ye munaye obadde nga bweru naye wo nze njagala kutuuka wali watuukira ekiseera n'olabira ddala nga mukama singa wasigala Uganda singa oli wala wano webatutulugunya naye mami ffe tetulinaako we tubeeredde na mirembe tewaliiwo tewali emyaka ebiri ze ne munnange munnange we yandeka awo ne ndowooza kale nsigaddewo obwomba nankwatirwa ekisa bwe baleeta ate omulala batijja nnyo n'abapya yes era osobola omusanga ng'atuuzizza omupya amugamba nze nkwagala nnyo twaibu ya mwenjagala nnyo era muli balungi nnyo natandika omubuulira obubi obukuliko bwonna yes beba abasulusuuti mami babayita basulusuuti tyoba kubayo ku bufaananyi tubalabeko mami andikootya tomukuba kifaananyi alabika Maria alina ku bufaananyi bwa kakike basinga okutulugunya ennyo kwawulirira n'otokogamba mukama bannange kulinnya bisenge
Mami okumanya nalinye bisenge ne kulasti namanya gato inansi si otuka novye sonywa novera yonga nayingo saba mukama nomga mukama nkumira edala teri kutuka ne kulasti eyo yo ne message mweri sijja jidiritinga namanya nti njja kulongoza kuba emirimo gye yali ajindekedde nga nza agikola ngoli omupya gwale gwe yaleeta just yakoma mu kiyungu kufumba ate omupya yangamba nti nze kebanda z'ekiyungu sigenda kwata ku mulimo n'ogu n'ogumu ne mugamba naye ate nedda nyamba yambaako n'agamba nze sinze yagamba okkiriza emirimo gyo gyonna ne mugamba tofaayo kasita ngenda n'angamba olaba nga bw'ogenda bw'ogireka bw'ogenda ogisanga nsigenda kwata ku mulimo gwo n'ogu era kati okomawo era kati mami nenkwate kubo neŋŋenda obisangayo byonna naawe byonna era bakimanyi byonna nkomawo bitandikira omwezi mulamba nga babitadde wali yaŋŋamba awo nga andendesa zino deeti zino zeyaŋŋamba nga munaana nga tanambuulira kiri yaŋŋambanga na bulungi yalo obuliri bulungi obutagenda kukozesa amasuka agatagenda kukyafuwala mangu paka ngokomyo yes ogoze wenkyusa obuliri era naleka obuliri bwenga mbumulongosereza kuba yali aŋŋambye akulinda oluvannyuma lw'omwezi yes era nange kyenakola namugamba kati n'ebintu mubikwatako bulungi lungi nesisanga naŋŋamba era tujja bikwata bulungi tujja bisanga omwezi mulamba nga babitadde wali ŋŋenda kudda ntandikira awo ate no mami nkunyumiza ki yantaddeko ne kamesagi naŋŋamba mbwa miisinga wanti sinaweza na wiiki yaŋŋambye mbwa miisinga bambi kati oddayo odda engeri gye bakumisi kwegamba oli akola ekintu n'atajjukira kyakoze muntu n'atunuulira kiriwo essaawa eyo naye ate tebakulimba mami aba abijjukira era byonna aba abimanyi kati yaŋŋambye nkumiisinga ne mugamba nange nkumiisinga naŋŋamba ndaga akoko ku bintu bya uganda nange ekyenkoze mami ku makya nkedde mbadde entambula nensanga ebitooke mwogo n'enkoko vidiyo mweri omwo ne mugamba yeeno uganda naŋŋamba banange nga nnungi nnyo ebitooke ne mwogo n'enkoko zibadde zitambula era ŋŋambye birungi nnyo naye nga bakuwaano ng'oyagala okakasa nti vidiyo eyo yalimbi ddayo lwojja era ŋŋambye birungi agiwaanye vidiyo naŋŋaa nnungi nnyo bambi yes naye nga oba kibasumbuwa ndooza buyaaye oba balinamu obuyaaye bungi mami naye katonda waabwe gyali wanjawulo n'owaffe wanjawulo oba katonda asigala nga yomu naye yabaagala yabawa eddembe balina eddembe dembe liti era okutulugunya bannaabwe bali balina emirembe akola ekintu nga teyejjusa ate batya katonda katonda kyoyogoba atya bamuti katonda kigoba atya tasobola mugambako nti mwana wange mwana wa muno gwotulugunya bwotyo nga naye woza era bw'amala obbikola ebyo byonna byonna n'akusanga mu nsobi n'agukusalira nnyo yes gwe ng'olinako ensobi gy'okola nti nibweti n'agukusalira nnyo gwe okoze bubi nnyonnyonnyo bambi gwe tosaana ggulu naye ndowooza ne mu ggulu tuli bakolerera naye nze kati mpula sikyasola kiwona sikyasola kiwanirira amazima gennyini kiki kigenda mu maaso mu ggwanga mu ggulu naye mamiza mu ggulu sijja bbeera kadaama nedda naekyo nkiga mugulu tojja kubeera ki sijja kubeera
awo nange neremye sije na weremye nyabola toyina gafa aha moyo mutukufu mugutoge na kubera kadama bona tebotete tidage na kubera kadama muguru bali bajja bakolerera sye bajja kuyekolerera in fact bebagenda okufuuka bakadama muguru wa mochi jeyo bulungi so tuchagenda maso nobujulizi tugenda maso nobujulizi nenga twagala ku bantu abagenda okwimirira ko naffe okutugulira ku data okutusasula ku nyumba ya feri miliyoni emu ya Uganda oba otukutudde omwezi data ne nyumba yaffe eri gye tufuna kamasanyalaze oso tugulayo ku masanyalaze osobola tu sasulirako ku byuma osobola okutusonderako ku ssente ez'omukolo osobola okutu kiki ekirala ebyuma mbyogeddeko so kyonna omuwendo gukyakulungamya kate nawe bw'obanga mukama akulungamiza nga wakyaliwo essuubi yekyakiyo okubeera omwesigwa okuwa ekimu ekyekkumi mu bulamba bwakyo yes kwagala Katonda konsa netiwaka weeri awo tuli bulungi okay badde nkyabagamba tulinayo mugwomu 8:25 tugenda mu kwagala Katonda konsati tujja kwagalayo ku bantu abayimirirako naffe okutusasulirako ku bbanja ly'ebyuma okutusasulirako ku nyumba yaffe ne data ne byonna bye tujja tubibasomera mu kkanisa yaffe yonna gy'oli okozesa ennamba zaffe nkasabye bazituteekerekaawo kyonna omuwendo ku kyakulungamya okutukolera okituteekera kwezi ennamba 0782998585 0753999585 Equity Bank ye banka gye tukozesa eri 10 34 10 87 72 yonna biretamanya kukkiriza Miriam nga yenza kutudde mu maaso kuba ge mannya agali ku ndagamuntu so kyonna mukama kyaba kusobozesa kiweereze okuba screenshot bw'obanga okozesa mobile money okuba screenshot bw'oba okozesa money transfast western union send wave ani omulala byonna enkola yonna eweereze wa sente otekako amanya kukkiriza Miriam ge mannya agali ku ndagamuntu kuba beŋŋendo zino nayo baba beetaaga endagamuntu original n'amannya gaako yes tokozesa mannya malala gonna ofuna kweza ennamba n'oteekako ennamba zaffe nga tezituuka musumba kirabika ndoza yange eri mabega okay agamba ennamba zatuuse dda ojja zirabaawo ku sikuriini yo katweyongereyo omukwano ye mami omusulusuuti n'omusulusuuti mamya ntukomye ombuuza ekirungi kye baali bankoleddeko anti mamya omuntu bwakolera ekirungi kibeera kirungi nga tekigenda kyuka sisuubira nze teri kuba ebirungi bikyuka ate ne bifuuka ebibi kyandibadde kyakulya naye ate ekyokulya kikyu tewali just nebaza mu myaka ebiri tewali mu myaka kuba ne bwakugulira simu era kirungi nnyo esimu n'ogigula ku ssente zo nereyi n'ogigula ku ssente zo kuba ne wagulira simu ku ssente ze n'agikukwasa n'akuteeramu ne layini manya togenda kwebaka yes lwaki anti akantu newe kanamukanga nga akuba nga gamba jangu okeberewo okwolabe naye ate eyiyo osobola okugijjako talina lukusa lukuvuuza nti lwaki wagyeko essimu naye eyiye gye yagula akubuuza
Chegama ne chiyenje bwe kimutambula ko kuluso. Na kuvesi. First come. Yes. Kwega ichintu che chakwadde chikola. Wanje. Chikola kati ne wejjo sanoga. Era abana abasinga baba tebaba wa namba zaabo. Bambi teba kuba basumbuwa. Tebaba wa namba zaabo. Kaudia toka inaga wai kane paka sisi. Nigulela ine yana. Aha. Simu ye nyuma nyo kati. Newe ruba lugoye alukulesa. Kuba wabadewo jaketi. Nga jinsi biyeko nye banga dene njituwale. Na inga jaketi ya javuzimu nyumba tetumanyi ya jireta. Katinze rumomu. Na inga ayagalanze nje ambale kuba yali yetu ukanze. Katinze umtima anga kunga amba jaketi ya vawa. Nende ka jaketi katikula siti wano nange mugambi ne mugamba jaketi jimpe njitwalire brother ange ya ngamba au tojikwa ne wagano jya wano bayagala jambalire eri eh nina bo bari bakuteride mu dogo simanyi musumba naye mutima gwajigana tenga nunji naye najire sele kati tewali byonna byakusaba lero no sabira kugamba tusaba no sabira na mubanga bagenze mu training era yo training era eri bo bayo ngatoyizo batujja kuyiga tari na atemsumba tari mwana ayagala kuddayo wantu eyo just ebambera ne nagamba era kangende ngumi nenga tari ajja mirembe nagamba mbo nine mirembe jangi kanseyo no agamba kang era njya gumanga ludi bwenna guma bambi moyo wangu kama kakati ne ucha kumacha nagamba kuongeza omusala oyo kenyine wange aneda bwa kuongeza nga kubisiza muna kubisa muna kubisa muna obo wedde olaba musumbala be kyendo olama kati obukadde obwaba kuongeza obogena kulama bigambo ki Atumbu akwongeza love. Love ile yako missinze da. Da msumba. Sisobula. Sisobula. At least yogeza walala. Abantu abo bonna bayina jogoli jogoli naye ogendo sanga akatanga kanja uloko kono. Chovula omwana agamba at least ngende walala. Nagumira ate kajogo akapya yes naye kano kabate kadika wobo kamanyi yeah bwe jogo lyo obo msumba kabate kadika mukubobo kabate kadika muobo kamanyi kati mukama bwa kuyamba irungi bigwa byocha tunakufuna misana Kwa tunakufuna chilo. Musombe chilo. Chitofu. Kale. Tuagala kwe wazanyo katona tu wade chisa. Kutuke dachika zinu zetu sezile sawa tano. Dachika sato zezaka itakato musomba apagayo tuwe chigambo. Yato seda. Kati. Tugenda kuwa nilizo musomba afe. Atuwe chigambo. Agara kwebaza mukama ku lw'obujulizi ku lw'abantu baffe mukama batambuza obulungi n'abajjayo gy'abajje yonna n'abatuusa nga balamu era tugamba nti ekitiibwa n'ettendo byani bya mukama musumba kalisa tukwaniriza nnyo katukubenga tuza ffe jangu teke saidiwe Katuaniliza musumba fe, abali wano, tumuaniliza atutuale mumaso omusumba, kaliza.